Minisa microfinance aruna chiyone kasolo kwenye milola basilamu watetani na teka teka za government ya sinzide munsinka na wakulembeza usilamu. Bitundu ya Greater Masaka ngevade kusoro Heights Hotel. Mchibuga Masaka ngeteke doa microfinance support center. Nesikende yochoku nga basilamu. Okweta mteka teka za government ya zoku ranyo sobo avu. Umutu asiba yeda. Abadabana no mwege. Abadabana kule michi. Minsa kasolo ya gamba ante milondi minja wa silamu besuri ya kwa nagamba mekutu wakonte kateka za ukajambu avu nga wekwa somu kubukwa kulizo omuline riba tulemi tusigalide umutu wa siba yeda abadabana no mwege abadabana kule michi nebo mwenete ono kuchokwe iba mugenye mwenye mkusome Agenze masu ne yeko kolentale Saturday mu baddu ba Allah nga bino kye kimu kubiziza omusilamu emabega anenge ekikekire so muzimu ki chairman aine ekiwaye ekike ate ne imam aine ekike kati bakubagana bakubaganira mu bantu ini chikana na wato kusonga sente wali kulizikanya obusendo obujjo obutono tuwali bwerufu kakanya atine kubifulumya Omyoka wakathi Masaka Sheikh Light Sentongo ategeza nti abasiraamu baluddenga ebintu ebikwekulakulanya babiteekamu obugayaavu kyokka nkati ke kaseera bababuulire nga twali tusigadde lwa bugayaavu nga twegayaalako kubanga yo gavumenti eriwo okuweereza bonna abaavuddeyo emukolako agayaala nemuleka naye tutegeeza gavumenti kulundo tuzze abakulembeza abaisiraamu abalala banokoddeyo okusomoozebwa kubasanga omuli entalo ezitatadde tebalina office kwe bakolera kwe bamalira nsonga zaabwe ekyo no kibaleetera ensonga zaabwe okusigalawo nga tezikoleddwako Allah anabakkiriza jagenda maaso ne wabula ebimu ku biyinza ogiremesa genda maaso bwe buteesigaŋŋana Akulia kitongole kya Microfinance Support Center Masaka, Samson Magara, ayogedde ku nteekateeka ey'okubangula abasiraamu ku nkulaakulana. Okusinziira bwola abantu abalala engeri gye beenyigiddemu, numbers zibadde si nnungi kusaidia abaisiraamu. Abasinga bazze batuwa feedback nti baagala tubanyonyole, watya we basobola okwewola okwegatta ku nkola zaffe. Ngatiba kompromisi nze enzikiriza yaabwe. Yasinta Bwanika, yakusakide guli elino. Obutaweebwa kitiibwa.